Ndikava munange. Nimama obulwadde bufulumye. Munange. Nze gwolaba mpulira bubi. Kati owulira otya? Mpulira ddala bubi. Sirina maanyi. Ate ebyokulya wabigaanye. Oba mpe ku soda ono. Nawulira sabbuuni. Kati oseka. Kati nawonsesa. Munange. Wina oyo kya. Nino nenda byabadde eddagala. Lino ddagala niye libadde bakanyidde olinywa. Naye obulwadde bufulumye. Wangi. Obulwadde bunnuma munange. Obulwadde bunnuma maama. Nunya bubi. Ante era kwekuwona. Munange twala. Kwekuwona okwo. Lucy, twala biwunya bubi maama. Munange. Oba fumbireyo kamonde. Akamonde. Onookalya. Njakalya. Yembo bwe buli muzeyi teyali sese. Akamonde akazungu. Kale. Munange. Lucy. Wangi. Mpulira bubi. Guma. Ngumye mama. Dadi okomyeyo. Nkomyeyo. Ali atya. Ali bubi asinda businzi. Mwadde eddagala akanje lidda buzzi. Tugende mu ddwaliro ma. Tugende mu ddwaliro. Nkakatike munnange. Embeera nga yeyongera kuba mbi. Twalizeyo mu ddwaliro. Tuddeyo. Tata munange. Twalizeyo mu ddwaliro. Lucy. Oba eriyo ku mazzi ag'okunywa mpanyweke nkala matende bubi. Tuddeyo mu ddwaliro maama. Owulira otya? Mpulira bubi. Kati tukole kiye? Tukole ki? Bakuteekeko ekiwere ekinyogoga. Lucy jangu. Naye tuve mu byokusaga tuddeyo mu ddwaliro. Njagala otegeke engoye. Maama ono tumuzzeeyo mu ddwaliro. Tumuzzeeyo. Mukwano. Wangi. Tumuzzeeyo mu ddwaliro. Ebikopo jjawo ebikopo byokyali tayagala. Wangi. Jangu okituleko wano. Kiki? Kati owulira otya muli? Tegeka engoye tugende mu ddwaliro. Maama tugende tuddeyo mu ddwaliro. Munange naye nampulira amaanyi gampedde. Guma. Tuddeyo mu ddwaliro. Kategeke engoye, omwana kategeke engoye. Tuddeyo mu ddwaliro. Nkufaayo. Mpulira kukyalina maanyi. Ojja kutereera. Ojja kuba bulungi. Natereera? Ojja kutereera. Kale. Naye kati. Nze gwolaba nsaba kunsonyiwa. Munange obulwadde bunnuma nnyo naye. Ate kati go wasalawo okulwala. Ntegeka ya Mukama. Ntegeka ya Mukama? Oba naawona. Ojja kuwona leka naawe. Leka abantu balwala ne bakoma ku mugo gw'entaana. Ne bakomawo ojja kuwona. Era mugumu. Munange. Nsaba kunsonyiwa nze gwolaba. Ate kiki? Kubanga olaba bano abaana baffe ani Rita ne Betyo ne obwongo bumbuze Rita Betyo ne Hali. Munnange baana baffe. Kakati taata nsaba naye oli bulungi. Ndi bulungi munnange. Ng'olinga alokootana. Jangu yaggwa engoye Lucy. Ntegeera bulungi mukwano. Akaleega lekatambuzi. Nze gwolaba wano akageri kanali nti nzaala baana bawala. Kati kyenakola munnange naye bono nsonyiwa. Kiki? Abaana abo Lucy ne Rita ne Harriet. Baana baffe bawala bokka kati bannalaba nga nze sizaala baana balenzi.
nentambulako munnange naye taata wange omulungi nsonyiwa. Ayo bya mukama yagaba omuwala yagaba omulenzi oba tetwafuna mulenzi ekyo kireke bebeera mugumu kakkana obulwadde bunuma nnyo mama Liita kakkana tofaayo munnange kyenakola nenkusibwa nga tokyasobola kutambula bbali kuzaalayo omwana yenna naye mpulira obulwadde bunuma ekyo kale kiggwe kireke kati awoli tokyasobola kuzaala tosobola kuzaala mwana mulenzi yenna naye nakusiba taata naye nsonyiwa. Kusonyiye kale onsonyiye taata kale namusisi gwe namusisi kati munnange kakkana biveeko ebyo kale mbivuddeko biveeko taata Liita mbivuddeko munnange kakati mbadde njagala kusumulula onoyambala eni ogira obisoko bireke sokoddeyo taata Liita eddagala nali nagiteeka mu gundi naye njagala osooka oyiga engeri gy'okulivumulamu kakati taata Liita kyojja okukola amata g'ente enjeru otyo amata g'ente enjeru liririddawa kati amata ago ng'oteekamu amata g'ente enjeru okyo kimaze ng'oteeka mu kikopo nakyo kibambu kyeru nakyo kyeru nakyo nja kifuna kirala kati ng'oganya ku makya nga bwakakya njaganya mpola mpola wangi eddagala oyita wali wangi ludda wa lindako sokoleke mama Liita neda mama Liita wangi mpita liridda gwe mama Liita sokolinde gwe mama Liita afudde tansumuludde eddagala mama